Mbalamusiza nyo mujiwe waleko obula mbogamba butia kansubire muri bulungi mwebale kubera yo mwebale nyo okubanga mukwasaganya emirimu tuli ku Uganda Lifestyle nze wasu Emmanuel mbalamusiza ako ne mbabuza ako nyo tuolekele naku enkulu Christmas season etandise era abiri ntuza mulumu kitegeze bule naku nga nyia zoka natukira Friday ejja kuba Christmas. Christmas season y'omwaka guno egenda kuba byafaayo nnyo nga bw'okiwulira. Christmas etagenda kubaawo kudigida. Ye Christmas gye batagenda kutambula nnyo. Abantu tetumanyi ne gavumenti kyetulowoleza wabula gye tugenda. Amateeka gayinza okuyita. Tuyinza okutusuubira okwogerako president anytime. Naye as you're waiting for that, abantu bali mu kwetegula. Abamu baagala kudduka bagendeko mu byalo. Nga bw'ebeera enkola nti buli mwaka abantu abeera mu Kampala buno n'akola n'anoonya ensimbi n'aziteekateeka n'azisonda to make sure nti atuukiriza ebigendererwa bye n'ebirooto bye byabagobako at the end of the year. Ekiriwo abantu bangi babeera ku nguudo nga bakonkomalidde okutandika nga 2011 era transport fares ne transport costs ziri nnya okuva mu biseera ebyo. Olugendo olubadde olw'emitwalo ogumu n'ekitundu luli nnyapa ku mitwalo esatu. Olubadde olw'etaano erudda ku mitwalo. In fact, wano mu Uganda tewaliwo olinnya bbaasi nga mitwalo etaano. Ebiseera ebisinga tulinnya zeena. Ekinene ennyo gadiza abagenda ewuwa abagenda ndala ate balinnya zeena ebeera bagenda Kaseeze. Mpozi n'abagenda mu Northern Region abagenda mu Zawadi ogende Moyo be batera okulinnya zeena. Naye abasigadde within esatu kitundu. Naye otuka Christmas, bus tickets ziba za mitwalo 10 bazidabulinga prices. Baransedde okulinyisa engendo ate kulu nekigenda okutabula embeera kwe kubeera tulina ensonga za social distancing mu mamotoka whereby bus etika abantu 67 tekyasobola kutika abantu 67 etika 32 teeberezo already ebisale byali byalinnya dda okuva lwewakendeza omuwendo gw'abatambulira mu basi ne taxi webagenderanga 12 katogenderayo 13 kitegeeza yali agendanga Fort Portal ng'otambulira emitwalo 2 kati otambulira emitwalo 3 n'ekitundu olw'ensonga nti ebase emiundo gyali nnya tulina okusasulira emiti egisigalidde. Kakati bwe giba ngaddi already tubadde ku mitwalo 3 n'ekitundu ku normal prices. Kakati bwe tugenda mu nnaku enkulu kinaaba kitya? Bwe netegereza ku list z'emiwendo, emiwendo gyinaaza okukubisibwamu emirundi ebiri. Abagenda eggulu, mwe musasula akati w'emitwalo 4 n'emitwalo 7 olina okuba ng'ogirina mu nsawo okufuna bus oba taxi. Ab'embaale emitwalo 3 ku mitwalo 4. Abanafu abagenda e Lira 3 ku mukaga kitundu. Apache enaku musanvu kitundu, Soroti mukaga kitundu, Kalongo wakati we mitwalo musanvu ne mitwalo 14. Mama nyabo. Olina okuba ne mitwalo 14 okusobola okutuuka e Kalongo walayi wala. Abagenda Adjumani mitwalo 14 gy'olina okuba nagyo wakati w'omukaga ne 14. Abagenda e Moyo balina okuba ne mitwalo 12 bwe tugenda awo. Abagenda Eregu 15 ngeringe Sudan, abagenda Keboke wanite mitwalo 13, abagenda Kabongo mitwalo 13, Kotido mitwalo 15, Karamoja mitwalo 17, la haula ho mitwalo 17 gende Karamoja oleka mafuta muroko yabo otuse chiri wano chikabuka. Kadatemu abagende Masaka tuli ku mitwalo 3 n'ekitundu ku ebiri kitundu. Jinja twali nyedda ebiri kitundu. Kamuli 3, Mubende 3, Mbale 3, Kwena Guru nyabo. Engendo ezisinga okubaako abantu abangi zensize n'okulinnya. Embeera si nnungi eyongedde okubeera ng'etabuka naye ng'ekireese ekyo. Of course it's a general routine entambula okubeera ng'erinnya mu bifo eby'enjawulo nga tugenda mu nnaku enkulu eza Christmas n'olusooka. Nolwekyo bino ebadde mbibagamba osooka otuule obalebalemu olabe. Ogenda kusoma emitwalo 17 ogendewo mu Karamoja. Waliyo ki? Bo ab'e Karamoja ogenda batwalira ki? Lwaki tokutte 17 egyo n'obawaako emitwalo 10 n'osigala e Kampala ne muliziganyiza ku ssimu? Ekyokubiri tulirayikire tulirayikire okugenda mu lockdown mu nnaku enkulu. Ekyo nkyogedde bya likely because obulwadde bweyongedde okulinnya ate nategeddeko nti abakulu abatutwala baagala bateekawo embeera tuleme kusaasaanya bulwadde whereby
akode kade ka sentari nzenyo wano mkampala ne wachiso katatabu mbiyo tebaina nyo kati mwabageno genda mbiyaru mwagena kusiga watu wa forward wa COVID-19 kari ne yembereri wo so far kari no ebintu wetu ebili Christmas tezibu wayo mfucho kwa lembiro kumina msafo gende mcharo kwa take mtu walo kumi ojiba wezo wengu kupi nenja walo ya msafo bali ya Christmas ive ya gari kumina msafo atika tizewa gendo ukulia ekonomi yembi abantu baina sente kwa gamo vika tagatamu ni mwaku wadene mbele ya Christmas abantu vanji wawena bajeti kirada elaji na mwende ukulia tajiba tiso tuka kubas paka nga ticket ibaji double in the price na ye nga abantu wali nyano kwe sindika kwe sindika ate kati omujjuzo omungi ku nguudo olw'ensonga emmotoka zitwalako abantu 7 ezaatwalanga abantu 14 tezote zeyongedde bungi ndozo kitegeera kwegamba ogenda bigattagattamu awamu ng'ebintu bizibu nnyo Christmas onsu tujewale if possible jirire wonko ku kifo w'oli abomukyalo baweereze bweereza akasente mobile money zajja nze bwasemanira.